sur l'Amazon, le channel Fazou, l'Amazon Express. Nous sommes avec un des nouveaux gars, la gars, la chère maman de Baruta. Tout le monde, sur l'Amazon, vous êtes toujours. Vous pouvez nous donner tout au coup pour ta barabara cabisa. As usual, so. Avant d'avoir Oman, avant d'avoir Abu Dhabi, avant d'avoir Qatar, avant d'avoir Jordan, I love you so much. Avant d'avoir Kuwait, I love you so much. Avant d'avoir Bahrain, avant d'avoir Kenya, Shikamo, Masemaje, ninapenda sana. Mombasa, ninapenda sana. Watu wenye Kisumu, ninapenda sana. Eldoret guys, I love you so much. Watu jana kukutaka, mbagalanya, mbagalira dala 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 dala. Bagambechi. Yutambula mugwanga mubiraba. Unfortunately, nti bana Uganda tuli kushifura. Nti tulabanga shifura ne ozambe bya mugaso nyo dana. Yutambula mugwanga. Naye uluna kweluli cha kumacha nga chweli mkwela ok uluna kweluli cha kumacha nga bade manyo wila ba mreflection nkame lekula ba mreflection ok na hiva nangyo nina kamera personnel wange wano bano nilo mwote kinga care of kuzi bao yan Derek ok Tugena maso mbade mbagambo na kweluli cha kumacha nga etanga okomye wamwe nga bakusengudde nga tocha aina wa kubera ngo vudde ku cheyoba ovudde onaona joli oba wano ngoze yo wakanga baba basengudda akasisira kamwe woli manya ntino tuzibikidda matu tuzibya maso but amazima gali ntine egwanga joli andibanga ligenda Ekwanga lyandibanga ligenda nalabye omusajja nga annyonnyola entobazi nga agezaako okunya owannema nga agezaako okunnyonnyola entobazi kye ki naye ne beerabira nti no all Kampala n'emirirwano Kampala yen'olumusi ne wakiso entebe yonna eri ku ntobazi then abaaba bagenda kusengula buli muntu yenna kozi bonnyonnyola nti n'entobazi wantu olabera ng'amazzi nga gasobola okola mita emu n'osima ne gajya almost Kampala yenna ali ku ntobazi ni wachizo. So, kitegeeza ogenda kusengula almost everyone. So, musabe, mchari kwa zambe, simanyi liki, simanyi shifura. Na hendo za. Kwa musabe nukichanga kwa ata walui dagala, diwate kama maluali re yunga, nga baku baba na baku babuli mutuazali wamu Uganda so that eventu ya magezi tuliveko. Sana Uganda simanyi lwaki. We tend to so much to ebintu ebitayina mugasa obudde bungi n'ebintu ebirina omugaso ne tubyerabira twagala nnyo ebintu ebikola amawulire kati bw'olaba ba YouTube aba bloggers bagoberera bafudde bagoberera simanyi biki ebisonga simanyi ozambe simanyi biki bebakya n'ogamba mukama katonda naye n'ogamba ensonga ezirimu eggumba bawamba abantu ba baba tutetaka ly'abantu bakoze abantu ebintu sirimu na byamufuzi by the way naye nze mmanyi ekituuka ku muntu nange kisobola okuntukako anytime I'm not unique I'm not so different from another person so bebanga basengudde omuntu nange kyabasobola okunsengula basobola okusengula abazadde bange bwe ŋŋamba mbu nsirise mbu ababyogerako banabyabufuzi bikibikibiki then you are stupid bebasengudde tebabadde banabyabufuzi so at the end of the day mpawa atalikaba nze neewuunya okubeera nti no bannayuganda azifu bakuba wali omuntu teke ne bamubbako ssente naye nga bennayuganda tutunula bwe tuti mwe mulowooza singa basengula ennyumba ezasooka oba 20 wali mu lubigi ne tugamba nedda ekimala kimala fena fena ne tweruyiwa mu lubigi awo bwolowooza Kampala ekalimu abantu Kampala yeka alimu abantu bameka naye nga fenna fenna tulina sodate ne tugamba bannange temujja sengula bana fenna ne baba abantu bitwala ebiri gyokka ne tweyiwa wali mu lubigi olowooza ennyumba zebazijjayo abeekasokosonga baagaana obasengula
just a solidarity, you guys. Nzemba bulira enchima 15 gasobola okulemesa empologoma okulya wadde enchima nemu nakana kenchima nebuli emu bwegamba nno kanziruke kanziruke neba na Uganda we are so so stupid to the extent nti tubanaye twagala kati kiwedde ne tugenda ne tukola mawulire ne tutandika okwata ku kamera banange omukadde yalandi abeera wano bwe bamenye banange omukadde. That is nonsense. The circle you have for the Sigaman of President Museveni movie are forget. A kalakate chintu che. We kalakata tata ni mutabani wa jia kalakate. Because nafe ve nyini nyini vwa kalakata tuwa kiliza. Kuliba siu. Tetusa wala na kudia ko. Kati tuwa kiliza mukama wafe tu kalakate. Eroja tu kalakata. Na ye mukama wafe tu gamba. Mukuto kalakata. Tulekere muko tusa akasale kubo. Wala guo muntu. Tomuloga ye na yena na ukuwe rao. Just leave us. Tukulekere dembo kalakate. Kintu chofu geo genda kalakata. Na mutamani ajia kalakate. Na no, muzu kwa ajia kalakate. Ejo tukiriza mukama wafe. So long as utulekea. Netu ne isi ya feneo. No mtu naveranga ina walima na afu na kaogo. Na agenda naveranga ina wateka kasisi lake. Naveranga ina wateka kakioski. Na you know, na tambu sugula mu. Mtu wano muna Uganda ya mtu wabaa ina chokulia na yevaka. Evi siga deta vila uoza nako. Adibadja kule kukala katenga teri nako. Ugele nako because wanufikuwa kiliza. Na ye you have pressed people to the extent whereby tebacha ina cha choice. Atenga nabo na president tu ina cha tujia kukula. Era still tujia kaba maziga tisimiki. Na inga atevi koli mo. Mana ye seriously ina chenjo gira ko awla mtoki nga za Uganda nunga za share. Nazari wa wano, mkuli de wano, nzo muku wa nkusisula nga kogo eru wa guango kumare mieze vini. And I'm out of the country for 2 months. Never. Chitegeza, anything that happens in this country, chinkwata ko dala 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 dala. I have the share. Ate chukwata nawe kugwe gwandaba. Nze manya abantu abamu president ayinza okuba nga si mubi. Naye nga those people abagala omulabisa obubi. Nsajja watu naye akuze. Akuze sometimes. When you grow up, people start dictating in your house. Ntotani kwa kubaira, ntuno mwano mgamba, tote kawo ntebe nga kugamba, dajanze, wanwe tunino kula vile ntebe. Because tojia, tosobola na kusee, tulamuko no mukuwa. Bukula, people see things like, ufunango, wano chitegira. So I feel like this guy has grown up whereby he cannot even raise his hand to say, guokola chi. But the question comes, we are actually moving on. Why is it still the same? In the now, see na change your girako, but I feel like we are going astray. It is strange. We legacy. The president of Futumu Agalanyo, Chirungi na leka legacy. Na bedanga solo kuvako. Na dawali na alunde entenga solo kuita walinga. Fena fena tu kaku Christmas na tumu studida. Ebirabo na tumu tuwale na tumu gamba tata weva le kuvane kuanga ya fuari tu watu emine mene tuwevaka. It is the best thing. It has happened in Tanzania. It happens everywhere in Kenya. Why can't it happen here in Uganda? It can happen. Okusinga okuvako bano abantu ne bakweko okukola nga ne babalaba omuzzukulu obaagala mutema butemi ne babawulira erinnya Kaguta olinga yetu makaguta baagala mutta. Hope my message has been clear. Siri munabyabafuzi. Naye ate eggwanga lyange ndyagala ebyobufuzi ndyagala wadde siri munabyabufuzi because ekyanta mubyonabufuzi wansonga mu Uganda tewaliwo munabyabufuzi ayagala ensi ye. There is no political person or political whatever you call them one mu Uganda oba wa opposition oba wa NRM oba wa bibinaki oba wa mama kunama bonna all of them they are about their families. The first thing they think about is bafunyibatia. Kaberani, kaberani, kaberani. So wenange, watulaba feba naku. We should think about ourselves. Teri yomu gengwa mwawuli day, mwawasengu day.
era kubonna bonna bamemba ba parliament owulira baddabbali babyogerera keno mu nkubo nga munamawulira amubuuziza kakati etabaze matanka era babyogerako bayita bbali all of them are sleeping bonna beebaka bannabafuzi bonna betukubira engalo right now they are sleeping naye nze naawe jajjawo maamawo famire zaffe ziri mu kubonabona. So it's high time tumanye nnaku yaffe tumanye nti no ffe okujjako nga ffe benyini nyini abannaku ffe tugambye enough is enough. Naye you will never wait for someone ayina petrol station ngaekola nga besijja ogambe mbu ajja kujja agambe enough is enough. Ogambe omusajja ayina bizinesi be zitambula omusajja bana byabufuzi bonna bonna bali kuno. Whatever is happening, bakimanyi. Have they talked about it? No way. No way. Balinda kiwedde ne bagenda nga bata bamaze obasengula ne batwalayo emmere ne batwalayo tenti ne batwalayo ki? Naye mmwe mulowooza yo parliament ebadde esembedde negamba no. Awulidde oba sipiika ng'akyogerako wadde vice wadde nabbanja wamwe. Kale abakulu b'amakanisa I love you so much katugenda musheya leero abaana balumiriza taata waabwe okubanga abaloga njogedde ku kiri nyinza okubanga njogedde nnyo naye nga kinkakatako kisinga ne show because that is the future of our kids that is the future of our grandkids trust me olunaku olujatuuka okutandikira Kampala n'emirirwano ng'olina okubeera ne stage gy'olina okubeerako nga bw'oba tolina billions of shillings nga tosobola na kusemberera kintu kyonna kiri Kampala n'emirirwano time will come when this Kampala n'ebitundu ebyetoloddewo ne country ng'okuwuninga ettaka wano mu Kampala time is coming guys tutudde tuli comfortable wetuli omuntu akaaba ne tubi postinga ne tuseka ne tugamba rest in peace ne tugamba okay sorry but your time and mine ya kane kijja tuuka ekiseera nga n'okugenda okufuka osaba olukusa n'ogamba mbadde mbasaba passport ninde nfuke enkomewo that time is coming. Tuina omukyalo ono tuina famire omwana yankubidde essimu alumiriza taata nti nno taata abaloga sinaba kuwulako kusaidya taata naye mu paati bingenda kwogera ne taata mpulire kusaidye naye kyensaba okusaba bannayuganda oba abantu bonna bannange eddogo tulekere nnyo ekintu kino nze nkyogerako emirundi 10 bannange koye n'okuyimirira wano gwentono yantadde mu position nga sirina kwetuusa ndi ngaali ku kitanda mpozi wasomerawo omukati gundi luganda royo kamera babagamba nno olina okukwata position tolina kwenyenya ok kanzira wano we nti awo kati ndi bulungi ondaba bulungi ok anangezako okusaaga nono naye baaba wabudde waka bakukubye omusajja akukubye ani dalikyani erinnya liryani muleke ok wama mulekeraawo okweraguza mulekeraawo okubeera nti nobuli kintu kyonna mulowooza babaloga mulekeraawo okulowooza nti nobuli kimu kyonna ddogo sati sinamanyi ba kituufu taata yasiranye abaana be sinaba kirowooza kituufu ba taata yali mu ku baana be ekyo sikiyinako bukakafu this is what the daughter said yes nga mubeeyi nze nansibuga Agnes wanje nansibuga Agnes kukubiddewa mbudde eno ntebe ndi wano kubayita kati webyatandikira mubeeyi ne mukadde n'abasawo ba bisolo muzeeyi wo yaani omwami Nkibuga Fred naye ali eyo kajansi
Ali wano ukauku. Mhm. Ate mama. Mama ina batanzi Nora. Ali kawempe. Mhm. Kawempe ile bwayi. Lwaki lwaki bali ali kawempe yebaya ukana. Anti mukusoka bali babera bonna kati muzeyi nagamba mami buba kole sente bagatte bakole dduka abaana bali mukula kati webana amala kuba abaana bamaze okusoma bayinza okutabeera na mirimu kati ne bakkiriziganya edduka eyo lyasooka beera wakiso naye nga tewakola kati mwana wa muzeyi abeere kauku kati tutandika gye byatandika ojja tutuuka ku dduka anti era uje byatandikira ko je byatandikira byali bya kugatta sente. Okay, aha. Kati muganda wa muzeyi abera wanika huku na mugamba edduka lije wa bisoli teke nka huku kwa inzo kola kwa tewali duka lya bisoli lyonna. Muganda muzeyi yani aba tatawo. Abe mbamita mwami wanga habati. Kati ne bali je wa bisoli ne bali lete wanika huku ku Entebbe Road. Na ye bali tekao ne bagatta muganda wa muzeyi n'amuwa sente ngambe tata nga omuto n'amuwa ku sente baamuwa kakadde kamu then ne tata wa muzeyi wempya jajja wange naye n'amuwa kakadde kamu jajja wange yafa mu 2022 yafa bali bamuyita Ranga linye Daniel abise n'afa kati bo ya bagenda okufa biki nga bo basabye edduka lyakwatayo nelikwatayo bo ne basaba sente zaabwe ne bazijjamu kati eza mami ne muzeyi ne sigalamu nga zikola nga liriwa edduka nga liriwa biri awo kawuku ku nga liri kawuku bali itaani bayita Farmminders vetshop kati ne sigala nga likola ne sigala nga likola nga naffe tuli bulungi kale kati muganda wange anzirako naaba nga najja kuba yali asomanga bwakola kati najja ne bamugamba abeere nga yalituula muzeyi nanziri Winifred kati namugamba ajje nga asomenga nga walituulamu nga walikolamu kuba nga alimanejinga kati buli omu netukkiriziganya kati natandika nga okusoma nga asomera wali ku Maliteki nga ajjanga akolamu 2018 nasomanga nga gyalikolamu nasomanga nga gyalikolamu kati muzeyi engeri gyali ew'ebisolo ngaatambula mu field ono n'asigalawo ate mama ye mama naye nga wa field naye ye nga besingira nnyo mutano kuba waliwo edduka lyabeerako aliruddeko nnyo nnyo kubanga kyali bato nga ye kwakolera naye nga siri ye nga lyani atulawo butuuzi ngaatulawo butuuzi nga lya mukwano gwe nga lyani ya mukyala nga ono okaledde bakava kusomero nga ojjanga onoonya omulimu n'ofuna omugula tegeera naye nolwo paka nakati akyaliwo naye nga ye waava wabesingira bakasama be bakusimu jangu nkolere kino jangu nkolere kino bakasama bali nga wabesinga kati nagamba ono muzeyi naye nga wabakasama naye nagamba ye kabeere ku dduuka ngegrs idea kane bayitawo ne sisa wange natandika okubeerawo kati kubyaoneka nafena tuli bulungi nti nkitambula bulungi 2018 2019 2022 mugumu kati 2022 naye mbadde nsaba byokola osooka obirekera awo osooka onyonyo because biyingira muse nze sina senkola lwakuba wenkolera waliwo abota welsi sooka obaziireko kati 2022 mugumu nze naye graduatingira naye nga sina mulimu kati awo ne baleta idea y'okukola edduuka ly'ebirime ireka u kati ne balikola ne bagamba netwaka ye bukabukako simanyi ba nze nkuwulira nno bulungi esikatiramu kati ne bakola edduka edda mu 2022 mugumu mu gw'omunaana ne bakola edduka ery'ebirime ekawo yaniganye kale otambula bibiri nekyusaamu ko position netwaka ye ebukabuka ebadde ki kuba ni wano kubayita nembeera nga nzaalikolamu era mwemba 2022 mugumu nazuddewo guno omwaka mu gw'okuna kudduka ly'ebirime kudduka ly'ebirime era nga nayo liriawo kawuku naye mu 2022 mami yafuna accident yali addeyo kakindu kawuku kakindu nga brother Ronnie nga gyagenza okukolera kati naafuna agwa n'akubawo feesi biki byonna
kati ne basoka ya mfala we kisubi kutuwa aliro kati nga alivu vina ituga malitujia mukiza huda kawempe javera kajira avera wane uwa mzee yali yazimba oko enyumba bulinga vurentoze na yabu zimba oku baya alaba anga eka oku mkusika oku kalo vako ukwata naka oka rodi ibuli yao mundanda baya linga za wakanga jeka oku naze wakanga jeka oku kola kanala vanga chidia musu wadida na tesa ni mami na gamba tutese ganye tuzimbene nyumba ni mekutuwa mulanga ni waguleta kabo mbi ni wazimba vurentos inga si nyumba ya makane inga vurentos kati mami weafuna accidenti na vera nga vera we wakabu rento katebu vili kati na vera nga vera wano bamuwa uja njali kati nzenga nsata ambula nga ngende kawempe nga kwa ila wano mduka liye vilime ngende kawempe kuma yobu enju kati wabia tani tuilo kubo mami we alinga alieno huzi wakae nentebe kati walo mkwano musawo mune mbubasama na ila kusume uliedi mungu baba kati mkovid ya ringa mutambu zengeja ine moto katibu bayo wa kilizo kola si kola kati nga musaba minyo mwini mwene uguni jango ntuwale covid nga jana mtuwala ya msasula zama kutorusta msasule ngeja ali mkwano kwe kati bambi mpia vile mungu mkwano kwe na mkubida bamita msawo msazi na mkwe na mga msawo madi nsabo nyamisa ya kakadika muna funye ichivu na mgamba omwana agena ziku waziri wakanga nze olonzira yeka wempe uwe javera katuraji na nangukubia na mgamba msawa nkubida ya kala yose ndekwe nekwe ziki zimumpe ili ziliwe wanone ni wanene kwanze kari katikumbe wakao mami weyari avira walu wa shamba boy harimari mambika jobi che wakao ye ya ulira bamuita kinya nyera vite msoga manyiko ya Brian nga shamba boy wa mwe wawe waka kati ya ulira ndoza mzee wea kwa maore gulo na mugama nchi ono muli daa wala sinte omuntu kwa chine wazi kati msao dadi kwa kujia kumacha na waza mami msao rashi wa muwade sinte na mugama na muwade kwa nanyanyanyo shamba boye ya gamba batata wa mwe na mugama yebi ya lia muteka kwa kubega alinga ambega something like that kuwela ulike mukola amala na mugamba ulike mukola amala na mugamba okay kati nabi kwata nabi mugamba kati kumacha msao unajia tata wange nasia na abuza mami mburati msao wa mwadete na mga nange ya nyamba mkubi yati ya wate nichi zunade nukola umuya kati ya wakani kidao kuyomba na zamba mburati wa mtu mwasi nite simanya vichigo tamanyira kupada na wala badacha kamwe ya gala vichivichi nata nikidao kuyomba mami na mga nilwa chito kikira kugambi uri ya nyamba nange nifara umuyamba atasi kama ki mwate mwaza gena na changala na yomba na alikira okubale kere mire vichivi chivi chivi na minagamu na msaja kantambule nkoleche mvile kanzile kawempe na changala na niyo kwa weade kawempe tamsini kilanga kumbura ubaru hata nuruwa kulio vachi na iwa mami wakua mami yeye kolera hati mami nawe lange kawempe mbwacho na mguva mbusiness ni sista wange ya liyave lao elamu bili ya bili mungu mami wea maru ugenda na ina changala na naye namuvumiramu namugoba kisange namuyombesa ne bavaawo bubi nnyo kisange naye natambula n'avaawo n'agenda ebweru yali yapanze panze tebyo kugenda ebweru n'agenda mu nsi ki n'agenda yasooka agenda Dubai n'abeerayo ku myezi munana nga tafunanga mulimu naye ng'ali omu bed space kati bana bakata World Cup we bajja n'afuna mukono gwe yamukonekitinga n'agenda mu World Cup webyagwa yakomyewo mwaka oguwedde mu January n'akomawo kati yabaddewo egyo emyezi gyonna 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 kati onaagenda kati nze nga gyendi ku dduuka nenkola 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 nembeerawo naye kati dumuni bandi nina abasisa bange abato omu wa senior one omulala wa PIFO mbadde nga mbeera nabo nga bava ku ssomero nze mbeera nabo bava ku ssomero nze mbeera nabo kati we baamala waliwo we baali bagenze wamami okuwummulekawo empe kati ne baliko engoye zaabwe kati mu kugyawo engoye mu nnyumba yange mweyo room gye nali nsulamu ne nsanga nga waliwo eggi eganda kati babifaako nyo nemwalina enkoko waliwo enkoko naye enkoko teziyingira mu nnyumba yange kati ne nsanga bugi naye saabifaako nyo enkoko zaali ŋŋanda ŋŋanda kuba yaluza n'enkoko mulimu ŋŋanda n'ebizungu kati sabi fako na yetawo mwezi gumu ne mungamba mami nona sanze jimo shi
mnyumba. Kati nami nangamba, jitegeza kusengula, jitegeza chakagala kusengula. Konze simanyi. Mami lwaki just ya yangu kulooleza mudogo. Acha amumanyi. Mm-hmm. Yagamba yako kuba agakwane okuyomba engeri gy'abanga atuyombesa bera atulangira mwamala okusoma ati mwagala genda bikyebe owe bityo kitegeera. Kati gwe lwaki wamala okusoma naye toyagala kufuwaaka? Kuva waka? Hmm. Nali sinabafuna mulimu. Ate mu prosesi y'okunoonya omulimu nga afunga ne bagaana okumpa kati ekola kutuuka we byajjira ate ebiseebe nayine emyaka oba 2 mu 1 2 mu 2 awo. Hmm. Ate ne bakola edduuka kati nga ndi ku dduuka nga managing edduuka n'enzira y'ewaka bwenkyo. Okay, kati tudde ku gi. Aha, ne tulaba eggi. Kati nami nangamba, nakubira mukwano gwe, waliwo mukwano gwe waneekawo, namugamba nze nno omusawo gwe mmanyi ali eyowa, Kakindu. Nnaalongo omuti zeegi. Tujagenda tumubuuze ku by'eggi eryo biri biki. Lwaki mwayanguwanyo just a G? Ne mwanguwa kwegamba ne murashinga paka ne mutuuka ku musawo nga tewali kyabaddewo. Just okusanga eggi. Kanti kyantisa kuba olaba mu oggi eryo mu nnyumba yange temuyingirangamu nkoko mwali temuyingirangamu nkoko ne baganda bange nababuuzani aleeta eri eggi egganda eggi nga gganda ate nga mu nnyumba sisangangamu nkoko nti oba yina ebiikiddemu sisangangamu kintu kyonna kyonna wabula muzeeyo oyo ku makya we nakeera ng'ogenda okunaaba ng'awoza mbuze koti zange nsereke n'ewange bikyebe weebityo mbasereke n'ewange eri gye basula ng'asula ne bashamba boy ne brother wange mbu bajja bikwala babijja kibiga babiki biki. Kati nga wagera nga ngenza okunaaba nga yeekuba mu nnyumba nga yingira mu nju yo mu nnyumba yange mu rumu yange katasobola sakifangako naye ne mpulira nga kitandisa okuntama kuba ndi kale nga ndi mukulu ate oluusi asobola okujja ng'olina musawo ne ngamba ng'ajja mu kisemu ng'oli mutawulo ng'oli mutawulo yinza oluusi yeekubamu ng'oli mutawulo kati ku luno ng'agera ogenza okunaaba nanga kantekeyo wanene kooti yange. Kati mungu ni mpwe ni ngamba, kwa mba ganda wangini na babu uzani wangama tetu iteka angayo. Nembu za brother wangina ngamba zisi ingira mkumu nyumba, atinga nange chuma nita ingira anga siri hile. Nengamba inejiri hava, waninga hafa babla teko kukubanga ya tata yali kanda nga mungu, tata tawa sanga mkazi mulala. Okuwa sanga mkazi mulala, kati tawa zina ina guwa ina. Ngamba by that time yali taina mkazi mulala. Yada ino muwala. Muwala na mungu uzani ngambu, uwa wa miaka habili mwesa, atu kwa zanange musingo okukulu. Kati? Nebebera wane tuyangani. Mugenda wa mtizedi. Mtizedi na tugamba. Ya tulagula. Bate tinache tuwa mugamba. Niyo tatu kauna tugambeli eji. Era mzei ya iteka. Unakuga na tediridi uka. Nemukoti ye wagulu. Kwa wansiwe eji wagulu ateka uko. Tizanga nemukoti. Mnimu emi tiejo. Vili. Netu mugamba vya achebe. Nagamba. Ayagala puse ngulo muvile yale teochi. Omtala we. Konzo okay. Kakati mbaba ya gala kusengula tata ina nyini yao. Lwacha abata kugamba bugambi no vewa wako gende. Lwacha aba akole ichu kugamba. Umanyini aba sawo. Umanyini zi naba sawo mbaba ila mu. Na hezi sale visenga na baba bazivu. Oh why. Vula wanzi sagala nyomu ndoku papira gende rio musawo. Kwaza teriba antuba ukanyiza family. Bale sebu zibu mma family nga baba sawo. Nida. Because kati nawe kirowooza muno ogamba tata lwaki abatakira ku makya nangamba vaawo wakiri nsooka ennemerewo alyoka akola eddogo neeba ne tata waffe kati kati omusawo bw'abalagula kati bwatulagula ne tukomawo ne tumugamba tubiggyewo n'atugamba mbu obiggyawo gwe yabiteekawo offeo kati nange kye wenakomawo mu kati bwe wakomawo wakyekingakoko mu kooti oba mulimu emiti ebiri. Saa kebera mkoti na kebera jina la mangeri ati sena ingene kurangalicha aliwo bulungi. Kasi nemfune ichido ozo kwa nagina agala dokuwa okuduka ninga batia kukuma muo usivuka nkole chinkula ningeze okuduka ngene nkole hebi yange. Kasi nemfune nero mwa segalo usulamu na segala usulamu for like 2 weeks. Okay. Nene kati ninga mba nkole chika mplaninge nzeo nemplaninga unifuno mwami wange na ina mga mako dandi nga atandi kebi yange na inga vye mami wa boyfriend boyfriend ndoza na bebo enji kati na ina mga mako dandi nga gala bita andika na ngamba yo janu unye chifo nja kuno unya sendi na wono unye tukole kati nari mfinyeo nafuna wakakadeka mga sendo zino unya muduka na inga tosola kuwa tada sendi
Bwakola nga muduuka bakusasula ng'omusaala. Nze neesasula yangamba neesasule naye nkubulire ng'onoonya ssente ez'okwesasula nga toziraba. Kubanga ogamba kanziko kale waakira emitwalo abiri. Neesasula nina ogenda okukola nga ebintu bibulamu mu dduuka ndozizaamu bwotyo. Kale kwegamba ssente zikuyita buyisi mu ngalo. Mpozzi nalinga ndabirira basista bange bino byogenda kusomera nga ye yagamba mpwatola school fees ze ne ntoola ebyetaago era nga kyenkola. Nze ozifuna ng'edduuka tisasula emitwalo ataano. Neze duka ngo zinonya nozifuna naye gwe zikusasula nga zibula. Okay, kale nga sibifaako nnyo. Okay kati ha olwobadde weeks bbiri nembeerawo weeks bbiri kati mugwookuna ne ngamba kantambule nkole eki nzeewo ne mpangaawo ne ngamba kantambule nzeewo nga bangambye mu ssente baasaddeko ku akawunti. Singa nange ninawo wano kwenfunye kantambule. Bani abatadde sente ku akawunti? Boyfriend wange. Asaddeko. Yali tabeera wano Uganda? Wawano. Wawano naye naye twali tuludde naye kuva 2021. Infact we najjaawo. N'abeera mukwano gwange nga munyumiza buli kimu nga buli kimu ekituukawo munyumiza. Nga just mutwala nga mukwano gwange. Naye kati gye byaggwera nga akusse nga mwami wange. Okay. Kati bwe yangamba nti ssente azisaddeko ne ngamba kati ate abo abazisaddeko nina okugenda ozikozesa ne nzaawo ne mu gwokuna guno ogwawedde era bwe gwaggwako bati ne nkwata nakwata mu bintu byokka byokka ebiri ku dduuka bye nali nkozesa ebizigo engoye epulooni biki ne ntambula ne nzaawo kati enkeera nankubira nga bakasitoma bazze nangamba mbujangu bakasitoma bakwagala. Ani bwe wali ovaawo towagamba taata nti nowaayi ngenda kukola byange evuddewo ekigambo kubanga taata wange mumanyi alina omutima omubi ogutaagaliza obeera oyagala omugamba naye taata wange mumanyi umazi alina omutima omubi ate mu byonna byonna byonyumiza nze njagala nnyo amazima njogera amazima mu byonna byonyumiza mu sitoori yonna gyewakangambako toyina kyewangambyeko kiraga mbu taata alina omutima omubi kale anti nzija ng'oggyeko ekyokuyomba ne maama anti for now nzija era nange saabitwala nnyo kubanga nalinga ngamba ziri nyombo z'abantu bakulu nze tezinkwata kakati watuuka okuva mu dduuka nga taata tannakulagako mutima mubi nnyo gulyawo era yajjanga n'ayomba walo ne wajja kutuuka nanyomesa n'amugamba nze nkola ssente mmeka ssente nziteeka wa simanya ssente ziri ogaba abazadde bayomba. Anyway, era yanyombesa muguli omwaka saavaawo nasigala okuba nagamba nze manyi kyenjagala kyenjagala nkimanyi era sijja munyiga era yanyombesa n'amayo niwoomubuuza yanyombesa n'amayo saa munyiga yadde ekigambo nti kii kino kati kati olwovuddewo akukubidde ningamba kantambule muviire nankubira enkeera nga kasoma baze ne mugamba nagenze nangamba yi n'ogenda nga teyogedde biki biki ne mugamba maama ye yali akimanyi tino edduuka olisuulawo namugamba mami wano ngenda vaawo kuba ne wenkola ne wembeerawo siina ssente zenyingiza kizizi zino zinyambe kino siina ze nga tofuna ssente ng'ozikola naye nga tozikwatako wadde kati ne ngamba kantambule nvawo nge ninkola ebyange osanga nakola ezange ninkola ki ne nsevinga nenfunako nekyenkolako era mami namugamba mami nangamba ate mwe muli bantu bakulu nze mbakole eki nentambula ne nvaawo kati bakasoma bwe bajja ku makya ne mugamba nze nagenze nangamba wagenze ponze nangamba iyi lwaki wagenze nga toyogedde ne mugamba n'onsonyiwa naye watugamba tugende tweyiye n'otugamba sigwasuzaala biki bikibadde nga bituluma naye nga tusirika kati kubona nasazeewo omulundi taata yali abayombesezaako n'abagamba si abazaala yagamba dda mami atunoonyeza abatuzaala ye tatuzaala biki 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 kale nga bituluma naye ng'osirika kati naye ng'osirika kako oyinako kyokola kyoyagala ng'osirika n'obeera atulangira n'atuvuma kuweefe twakulira mu mbiriko nga wava ku maama adda ku mmwe n'abavuma n'abalangira n'abakuba amagi amafumbe nga gookya n'abakola buli kimu naye nga ffe twaguma kati ku luno ne ngamba kantambule muviire ngende nkole ebyange n'okkula nkuze emyaka nzino ndi mu 27 ne ngamba kantambule muviire ngende nkole ebyange kati bwe yankubya n'angamba onkoze bubi wandiwadde waakiri osigalawo kati bano ngenda bakola ntyaggwa batannyamba okawe nabeerangawo nga gamba musiina kyemuyamba nangamba mbunize nkola talala bagezira mbu munnange ewesisanga we yalingawo nga ye waakiri akola n'amanya nti agenda simbako kino agenda simbako kino munze tayina taziraba ne mugamba nti wagamba sinze nkola toziraba ninga akantambule siina kye natwala
natambula butambuzi nengenda era edduka nendirekawo ebintu byonna byonna nga mwebiyisi na kyenatwalako nemugayo edduka nali kulekese ate oba alina omuwala oyo omuwala gwayagala nemugamba osobola okugamba jati gwogamba omanyi otya nti noyo omuwala yaani amanyage oba ye Jasmine eddala sirimanyi gwomanyi otya mbwamwagala yamuleetanga waka ate ngaalina lubuto saawa eno yamuleetanga waka teyamuleeta waka naye nange walo neighbor yali asiika bino chips biki biki yali ngaabatwalira kati namaye nangamba ewe okimanyi taata wayagala omuwala oyo omuwala abeera kumpi awo na ali mu dduuka era abeera mu dduuka nga mwatuula mudduka lyamuga nayo nga by that time gye walinga mu dduuka nga naye nga mwabeera aansi naye nkolera kuli eno eri kuli ebisolo nga yakole kuli ebirimi nga bo bakolera wali kuli ebisolo kati nga buli wengere muwala musanga naye nga sikifaako kati owa chips yangamba okimanyi beeyagala kati nga tobuuza naani awo yakola mu dduuka lye erino yaani owaayo obuuze ngaani kati omukyala we yangamba nange lumumba ngenda ne mbakwatiriza ng'amuleze kati ne mpuya obusungu ne muwandikira leeta ne mugamba nga mpanikira muwala ne mugamba naye lwaki wayingiridde obufumbo bwa banno ne mugamba nyi sente gye baazijja sente baazijja wala ne bagatta sente balabirira abaana kyokka gwe obiyingiddemu bikibiki kati omuwala ne ngitayo leeta nga waali muzeeyi waali n'omuwala nga waali ne njiwa omuwala kati we omuwala yasomamu n'ajiwa muzeeyi manyawo nga muzeeyi ankubira angamba mbu jangu ng'ayise ne muganda woli oli abat taata nga omuto ne banyingizaawo mu mmotoka yali epaakinze mu maaso gadduka ne wangamba mbu gwani weyita ki mbu omwogerako ng'ani kati oli taata nga omusana agamba abo kati waba asazeewo n'amwagala olina ky'osobola omugaana olina ky'osobola okukola kibi kibiki ne mugamba anyways asanze ndi mwana mbadde ntereeza nga ndaba ebintu baabikola babiri ate baleseemu omuntu omulala nangamba oyogera ng'ani bikiriki tugendeka mpola mukwano gw'oli omuwala gwe okuwandiika omugugu gwa bbaluwa n'ogumutwalira lwaki towa tayiminga taata nga taliiwo n'ogamba kanjogere bwogezi naye sooke mmanyiwaanti naye n'okuwandiika omugugu gwe bbaluwa ate ng'omuntu osobola omufuna physically n'omubuuza owaayi kino na kino na kino kiri kitya ate ebiseera ebyo nali soogera nnyo naye kati era we yamala okugira ne wayitawo kwennaku nga ziizo omuwala nga bamaze okwogera nange najja nangamba nambuulira nangamba ekituufu ekiriwo taatawo tweyagala naye ate nze nina abantu abalala be mbadde njagala bikyo biki ne mugamba ekituufu nangamba nambuuza oyina olowooza nina emyaka emekako nze zesimanyi nangamba nina emyaka atumusa ne muwulirirawo ne mugamba ne mulaba ku myaka gyo kale oba owulira omwagala mugambe wakirekwere bizinesi ewalala kuba zino sente z'abantu baazikolerera ate gwe ebintu oziza obituddemu butuuzi wonna ofuna ebizibu ng'ogamba nti ofunye ebizibu nga twogeremu awo ng'abantu ne mugamba oba owulira ng'omwagala oba nga mweyagala mugambe wakikikolera bizinesi obanagamba mbu tajja kukkiriza mukimanya biki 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 ne mugamba naye ekyokola si kituufu tudde wali ng'okati ovudde ku dduka okubidde taata kati awo nankubera naŋŋamba bunayo nkoze bubi obadde onnyambako ku baana kati ngenda kukola ntya biki ne mugamba omuwala waali ku dduuka mutuulamu abantu babiri omuwala mugamba ge naatuule muli ddye mbadde ntuulamu gw'osigale eno kuba abantu bakumanyidde eno kuli ebisolo abeera eri nga gwoli eno kuba kati nze navuddewo sigenda kudda mbugambi wakiri wandikomyewo erowoozeemu biki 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 ne mugamba kisigenda kusobola kudda natambudde nagenze kuba batugamba nga tetuyiiya tetwasoma tetufuna mirimu biki biki ne mugamba nze kati ŋŋenze naŋŋamba mbu ogira weerowoozaamu naye onkoze bubi owangambye mbu ogenda biki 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 ne mugamba awo kugenda ko ŋŋenze nangamba mbu weerowooze mulaba onookoma okonze kale nenzijako essimu naddamu nankuya olunaku olwaddako ndoza nga mbuuza oba neerowoozezaamu nenkola saagikwata kuba naye siina kyamuddamu saagikwata bwe ntyo nenvaawo neŋŋenda kati ne tubeeraawo nembeera nensooka nembeerabeerako awaka ogwo omwezi oguwedde ogwokutaano kati mu gwokutanaawo wakati nga 15 ntandika infact nga gwakatandika ntandika okunoonyaawo edduuka nga nnoonyeza eno okubayita nti we nnafuna edduuka nembisasula ningenda nengwa ebintu nga 15 ogwokutaano nenteekamu ebintu ebyebirime ntandika okubeerawo nga nanzija nenkola nenzirayo bwenti naye mu kusooka ng'oba wakajja ng'osobola okukola ogwasooka nakola emitwalo gumu 8 oladdako nenkola 7,000 oladdako nenkola 16,000 oladdako 12 oladdako 14 bwe batyo naye
bwakyalumu ng'okeera n'okola 14 n'okeera n'okola nusu 9 naye ng'era nkeera kusaba na Mukama Katonda nyambe nga obimanyi dduka lya katandika abantu bamanyira kati mulina n'ekyo nti engeri gye tuli twakatandika ate nga kuno kuliko n'omuntu omala eyasookako edda kati nga ngamba kakisa kuliko eyasookako tejasi kikola ki tuyingidde mu buyingizi bakasama bajja kujja naye ng'otuuka n'ofuna 8 mutwalo gumu 2 bw'ebityo kati nga sibifaako nnyo kati sista wange mami ng'atera okuyitawo waniino n'akwetera simanya bumusimbya nyiriri buteewo w'ebityo n'oteekamu kati sista wange yali naye gye yali ku mulimu ogwo mwaka oguwedde gwe tuvuddemu yali yafuna omulimu yakomawo okuva ekundi ekata nga talina byakkola kati mami n'amusabira ku dduuka lye ye waakolera na ne bamuwa omulimu kati n'atandika okukolerangawo kati n'akolerawo n'akolerawo kati omwezi oguwedde mu gwokuna n'abigobako waliwo omukwano gwe yamukubya n'amugamba waliwo ddiwe newa e Dubai n'amugamba waliwo omukyala omuwarabu ayagala mukoya naye ng'ogenda kwala bwazi buliri ko ye nze nsobola okujja n'amugamba jangu n'akwatawo ssente n'abigobako n'asasula amufunidde omulimu n'amugamba ebyaziza bagenda kukoya n'ebya tiketi biki n'abigobako n'abigobako n'agenda omwezi oguwedde kati naye twale tuli awo omuwarabu yakwata bukwasi bintu ng'akeera ku makya ng'amugamba paakinga n'apaakinga n'amukomyawo yakomyewo Friday ewedde ng'amazeeyo omwezi gumu n'akomawo netumugamba omanyi oyinza okuba waliwo ekitali kituufu ompulira nkuwulira n'amugamba teeka okuba waliwo ekitali kituufu kati mukwano gwe n'amugamba lwaki togendako eri gye mwagene wannaalongo oli yeyangamba eki n'addayo naalongo infacti we yakomawo gye yasula n'addayo naalongo naye n'amulagula n'amugamba mbu okukomawo okwotatawo yakubaddemu n'omukono biki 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 tayagala mubeere bulungi ayagala mubeere ku zero okwayo mubeera ne ssente yaasiraana biki biki n'agamba okakasa n'atulika n'akaba kati mukaba omukyala n'amugamba oba okaaba sigenda kubuulira byanaasirika n'ayongera n'amugamba ayagala bbaafu waza mwenna mubeere nga muli ku zero tewali afuna ssente kubanga mwagaana mubeerera mu maduuka kati ye kyekimuluma agambere nga muli awo muli baavu sange n'akomawo n'abitunyumiza netugamba naye tukoze tutya netubeerawo nga tuli confused ate nga naffe tukiraba kuba ssente nga tezirabika kati mu process infacti yali Dubai waliwo musawo abeera wali ewa musawo ewa taata wange yamukubya n'amugamba mbu agi ali atya biki kuba kuba yina adduvayo sitangamubakubira mbu agi ali atya agi gyali mulungi n'amugamba kawuya yakola etufuka kubayita ko yanya bibagamba nti abantu boogera era ffe twabitegeera yakola edduuka kubayita n'agamba yeegyali n'amugamba mbu kale omuntu era okyusaamu mbu kale n'avaako ku ssimu naye ndowooza okuva musawo yategeera nti nakola edduuka ebintu byakyuka nembeera nga sikyakola ng'obeera awo n'otula okuva ku makya paka lwaggulo kati sisanga yakomawo okuba wannaano ntuna naye tukoze tutya tufunye kitya omuntu agenda otuyamba ne nnoonya nno ennamba yokugundi ku TikTok ennamba nga sigiraba nenginoonya nga sigiraba kati nami naye n'anoonya mukwano gwe n'amugamba nina omusajja gwe mmanyi awo eyo namutumba gye muba mugenda sisanga naye n'anoonya mukwano gwe n'amugamba musooke mugende ne Masaka waliwo omuntu gwe mmanyi nange yeyannyamba kofe katugende katusatadde eno kwotajjo netugendayo naye bwe twagenze eyo omukyala ye yabadde aleka akolera mu mpewo natugamba mulina okutereeza ebibbo osimanya biki biteewo webityo muteekemu mwasi netuvaayo nga tetumatidde kubaffe ebyaffe nga tulabya ddala kati bwe twakoma netugamba tugende namutumba kati ejjo ku sande netugende namutumba gye baatulagiridde mukwano gwa mami gye yamulagiridde omwami n'atuwa netumunyonnyola ensonga zaffe n'atuwa eddagala mungi wasitooki n'atuwa eddagala kale twamunyonnyola teyatulagula nti oba kiyakola togamba ffe nze wano siragula mumbuyira ensonga yammwe ninkolaki nemmanyi ekyokuba wako ffe kale netumubuya n'atuwa eddagala na kati mami ye bwe twatuuka enamutumba natandika okuwulira obubi nga wuyo omutima gumusika watwagenda basatu nze sisa wange ne mami atandika obuyi omutima nga gumusika ebintu nga bimufumita mugongo biki biki ate yalinga bikaze nga bitugamba naye nga ffe tumanyi mami ayogera n'omanyi abantu nga bakaddiye
asobola okubanga agamba kino kinnuma naye nga tekimulumu oba n'agamba ono yakinkola ng'akola ki ng'okiwakanya kati omwami ne tumugamba mami ye alabika ali bubi kuba atandise n'okuba nga takyasa bulungi sa omwami n'amufaana n'amunaazaawo eddagala n'akomawo ne tumubuuza owulira otya nti mpulira bulungi lungiko newaitaida kikampo ntana n'agamba awulira bubi omwami n'addayo n'amunaaza eddagala eddala ya n'akomawo n'abanga ebintu bimusika nawulanga amabwa agamuli ku mutima something like that kati nze yanga omwami yangamba gwe sigenda kuwa ddagala kuba oli lubuto era agamba agenda kusala eddagala nanga gwe sigenda kusala kuba oli lubuto konze kale kati tugenda olaba mami atabuse omwami n'amuwaayo ebintu by'okunywa nga omanyi abasawo n'amuwa ebintu naye ngera ateeramu katonda ebiddamu nateeramu katonda ebiddamu ne bimusika kati yagenda okuba tatereera ng'awira bubi talina maanyi biki namutwalayo munda namuteekako binene ebinyooka kati mu kunyooka emizimu ne gimulinnya kati bwe gyamulinnye ne gigamba neitandika omugamba mbugwani mbugwe yatuteekamu biki biki ng'omanyi bwe gyogera ne babuuza mmwe baani n'agamba mbuffe tuli mizimu tuli misambwa tuli biruminati n'abagamba mwagala ki n'abagamba mutwagala musaayi gw'ono ne babuuza mumwagaza omusayi yabakola ki ne bigamba mutewali ne bagamba kati lwaki mwagala otwala omusaayi gwe mbuffe baatugamba gwe tulina otwala bakama baffe bwe baatugamba ne bamugamba naye mukimanyi nti mumutwalira bwereere talina kintu n'ekimu kye yali akoze muntu n'omu mbwere naffe tukimanyi naye ffe baatugamba gwe tulina otwala ate bwe tumuvaako tuno n'abaana abaana bonna tubatwala mbwani yabagamba omizimu nga gimulinnye bwe twagenda eyo anti nga gigamba ani yagiituma ne bamubuuza ani yabatuma n'agamba mbu taata waabwe ye yatutuma nabagamba lwaki abaana obaagala obbatwala mbu olw'okubanga mbu byatugamba tetubiwulira mbu yatuteeka mu bizinesi netubikwata ne tubirekawo mbu katife twagala akola atya n'agamba mutajja tukkiriza kugaggawala kuba wetugaggawala ye ayavuwala n'atugamba ne bagamba mbu gwe tomulaba bwafaanana baatuwangamu tetugenda muvaamu omanye emyaka gyetumumazeemu gisigimanyi naye muwakiri mumuveemu negigamba tulina gye tulaga ate tuli abantu bana n'atandika obbabuuza omu ku omu kati ate ggwe nagamba nze tataabwe yanteekamu yangamba mbeeremu mukolere ssente nina omukolera ssente n'agamba mami alina omukisa munene nnyo era nga buli muzimu ogwogera oga mami alina emikisa mingi ng'okumanyaka alina emikisa mingi olaba tuli abantu bana ab'enjawulo abamulyako naye ate olaba akyafuna akawaganya n'agenda n'akola katulina okumutwalako gwe omukisayo tumale tumutte emikisa gyaffe gibeerewo kati ogwo ogw'omuzayi negugamana negugamba mbu ne bamugamba baabawaaki ne bigamba mbu baabawa ssente kakadde kamu nebagamba ate ekirala ekyokulya baabawaaki mbu baabawa omusaayi omusaayi gwaki gwa ndiga na gwa mbuzi neagamba naffe tusobola obbibawa ne bigamba tebirina kye byagala byagala musaayi gwa mami okumuvaako ng'afudde nangi ne bigamba biva ku mami bigenda kudda kuffe abaana ffenna omu ku omu bigenda kututa tuli abaana bataano mama waffe ne taata waffe bigamba bigenda tutta omu ku omu paka bwe binaatumalawo mbu taata waffe alina abaana munaana ffe bwe yasooka okuzaala talina kyatwagaza mbu byatugamba tetubiwulira mbu simanya biki biki mbu ate omuzimu nga gwe gwogera mbu gwali gwagala mbu yakola amaduuka n'agatuteekamu tubeeremu tubeere nga tumukolera ng'abakozi be naye nga tufuna yadde ekikumi tubeeremu bubezi naye nga tufuna yadde ekikumi kati omuzimu omulala gwa neiba ate mami yalinga amwogerako neiba waffe mupangisa nga omanyi enyumba z'e Kampala naffe tetuli bapangisa naye waliwo neiba waffe obuzigo buli busatu naye asookera ddala naye abadde nga anyookeza ng'akola ebintu eby'enjawulo mami ng'atugamba naye omukyala oyo anyookeza baagendako ne kwerosi omukyala n'agamba mbu mami ye mulogo nagamba nze siri mulogo omukyala ono anyookeza ebintu ne biyingira mu nyumba yange baki abanyookeza omukyala ne babeerayo ne bakalana ne bakalana we yakomawunduza n'ayongeramu nago gwali nnye ne gugamba mbu naffe tumwagala twagala kumutta ne abuuza yabakola ki oyo oneiba n'agamba mbu yeeraga n'agamba yeeraga atya muyefulamu alina ssente mbu simanya biki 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 ogwo ne gugenda omuzimu omulala gwa kazini waffe kazini brotha waffe ate ogwo ogwo kubadda nga nze n'okuloota mmuloota kuba emba neebase nga ndoota nnyo nga ndi mabega eruweero ebukojja ngeri gye twakuirayo nakuirayo paka pisfo
ati nga buliwe neba kandota ndiyo ndota ndi mnimiro vichewe wevi muna mwota nakoni mugamba ni rati otuloga tuwa kola chi na asilika natambula na vao kati nogo na go mugamba na go wagala mkisa ba wachu se mkisa jafefe na boba funese nte bichi bichi netuvayo nga fenatu uunze mzimu nejiga ntejige na mufa ku atewe jimala uwo kuna jote jamu ugeti nejiga mawezi mara jigena kuda kufabana jagala msai netuvayo nga tuunze mtanya natuwa ukubudagala dagala uwo kunava uwo kukola netuvayo nga tuli confused kato mtanya natu gamba tuino kunonya sente ezo kujae vinto bisi gukulula sente meka ya tugambia sente mtuwala atanu nefe wola babanai ebintu byatwala sente mami yakola nga sente mpaza kunabani milioni nya milioni tano nene wa katinga ya babi gena agenda bisi wukulula wambu babi teka wa mbubili waka kati waka ya agenda kenda ya atianga tata tamanyi anta always tamanyi na tunama mtunonye sente mtuwala tani ya dewa wakujana lero kati njata mtuwala tano habisigu ukululeo njaga la baga ambe chintu chino hmm si wakanya bizibu bya muyina mumpolira era siri wogamba nti no batata amaina kyakola obataina because sinna manya mazima nze mpulira bigambo byo naye sinna bakumanya mazima genjo okumanya oba kituufu oba nedda naye amidi state byonna byonna mwegendereze nnyo abasawo nezine esonga nebwe ziba ziwedde mwewale nnyo okwangu ogenda ku basawo kubanga nkubuulira amazima teriyo bantu babi nga basawo nti nebwe ogenda abasawo baganda tebali nga bazungu nti bw'ogenda nga toyina malaria tasobola kukuba malaria naga negakuyingira naye omusawo bwe mulaba abo ab'ekinnansi bw'ogenda n'alaba nga toyina ky'olina bw'ataba mufere n'akufera waakiri bw'abeera omutuufu waakiri alinyisa empewo ezize nezikuyingira nezikwogereramu ebikyamu naye ng'akuggyeemu sente naye nga bw'ogenze toyina ky'olina so sister nebwoli bwowonye weewale nnyo abasawo era tetutera kugendayo naye sisaffe because ndaba mu nnaku bbiri zokka mu nnaku ssatu mutambudde ku basawo abana abawera abasatu abana kati buli musawo gw'ogendako kiriza gaana obeerako nekyojjayo gw'oba tomanyi okimanya luvannyuma nnyo ng'ebintu bitandise okutabukako kozi buli musawo ayagala oddeyo obeere lusuku lwe kati ebyo weegendereze nnyo tewaliyo kintu kyawudde famire wano nga basawo ate babuwaza abantu babbi abantu kasita omutandikako kiba kizibu nnyo mmuleka baba nga bapasita kituufu kati ekyo mwegendereze ekirala kyenjagala okubuuza mmwe ku bukyanga mubeere wa taata mukulidde awo mwali mumulabyeko ng'akola ebintu byakalogo kalenzi era yabeeranga nabyo ng'anyokeza ekawempe nga tanadde eno ng'akomawo kiro genolaba ali mmanju anyokeza mugena owuira ebintu nga biwumya naye nga tetubipaake nga egye twabanga abato anti okunyokeza okwokwokwokwoka tekusobola kulaga n'omuntu mulogo muba ntegeera naye ate nga mukyakya agenda ekirala bw'abagamba no mbu yabateeka mu dduuka ne mugaana edduuka lyabadde lya juzijuzi wano anti ne sitange naye yavaawo ekirala eddagala omusawo bw'abagamba mbu yalisimbye waka biruminati ebibonyabonya maama okuva dda yalisimba ddi nkubuulire bumalo muzeeyiye mutambuze singa obadde olina omuntu asobola omukebera tewali bizibu ngenda kkebera bino byonna nze ngenda bikebera mutambuze atambula kati
ateta agaliza kwe uzibu chokwa nze na gamba sigenda mugamba wala uo mugamba asoro kule dagaleri kusiga zao katinzo manyize chwe chila gamu zei tayagaliza abantu banja aba olaba nomula ganto oise oisiza mwechi intu kale rati ya rana nana bango di mabega elase mito yusinga tetutela mugamba na hata abimanya kwa nesisangwe ya gende tubai ya chimanya ninga tewaino umu ya mugamba kati che esimu yoko ili kwa tafu kweli sindikai chigambo halu katikati na kuwari wa banso kenzi jefo ngamba gwende jesu ngu jako jini kuwari kwa tafu ok ma umu odie sose nanzidamu na nendo ozamu mnansi nikara nebifana nyi nanzidamu ne mokubira ne mubuza wa chitufu bali wa kibdeko ne tata mubuza this is what she said Mwachi tata mchemba denku wuza no tata mwali mmutuzi zako ni mumu wuza kumsonga zinu Tetu mmutuzi anga ezo kuranga ya tuliko obuzivu Mboba ya wanga mtevereza mbo ya baroga oba bichirisi Tetu mmutuzi anga kwa umalu kubatu mmutu ekisoka ayomba Ayomba wali kawuke wale ya tamu mani Ayomba ayoke ya wagura inedo voze dene Tetu mmutuzi anga mu Kete eno nyange eno feka feka insala magezi agokola ki okutambula okumuviira naye tetwamuviira n'ogamba ono kakikati mweso nyo tumanye nti alina ebizibu bye tumuviire era tewalina omu yali ayombyeko naye kujjako sisange yayomba naye ng'era amulemeddeko nesamala nitumuviira naye twatamala nitumuviira naye alaga tayagala tubeere bulungi wadde twamuviira sista oyo yayomba naye yali amulemeddeko atya Sisa bijukira kwa bya alibia pili ya bili mwewe na eba ayomba Bayomba ila dala Ono sisto ono mtu ono ya bade Dubai Bayomba na mga asinga nakuda mko la kuduka ali Kale ila ya ringa moge oo ya moge ila anga Nga moge ila anga msumanya mbuta kula ajale chibi chinga ayomba yomba Ye tata anga ye muyombi Na yomba yomba nga niyoba balima soka baka suma nga muyombe sabi cheo vitu Nelu alirumu na yeye yafuja na yali akapaka kusema bati na yakatuka kutoka na mutandika kogwe vaccine watadde wasimanya bichite mukola bi msante simanya bichi obusiru kwa nyamwe bichi bichi namnangira kusangi na nyiga na yeye na myombe samaso gabanje na mugambo ko uyo tuko yenze kankwa tensa yange tambule nzireyo kwanga otuvumi otumazeke minembe kadashi ko yomba bwe bichimuchi kuyombya na yeye na myombe samaso gaba kasoma namba kankwa tye mintu yange tambule ngende ari na gano Kata na wakula ki? Na mga nubenda. Kale na mga nana mga nata genda. Chikuwa alabe kukata sawa kitu ulamu yuka. Ekitoke minta wili mwa tabima nina beji. Wakasa na jomu sawe minta atoka kuba. Ate kubali ya babi mwa. Kwa gamba na esu. Atenga ventinare doctor really. Elaba isi ya lia wa mkeze nyo. Antika tinza chembuza. Temuina yoko banganda kozi nzinga sina ba bitu usawala mwetemuina moko banganda basobola bitu ulamuko baswa ulate tuina banganda tuli ngao utula wawetuli ateba msaidi ya tata laiki ngao batata batoba anibani tetuwa ina tetuwa chano bata katu yandi batenga gwefogea na hiyo msao habati wano muganda u nati na yari mwewe nchubia juju na yetu mutia kubate basitati moto olo mugamba tinagena na mugamba atene uo mugamba kuwa ya neluwe na wandi kebaluwa ilaba chaba vili na yoli inga alaga mti mzei chali sako la chetufu gwetu inga gwetu ogena na ye abalate tu ogena na vo kachete ni kusaidi ya mami engeli jali nchayomba nyo mami mkite ya kola angangaba kubi no tafumbie wiki wiki wa mbuza wale seo sente mbuyeta kola na ya kola haino kungu ila wiki wiki kati nga bukadashika balo opera nga umanya kubira ba mama kubira ba tata kubira ba ganda bakuya kubona ne bamwesamba kati mwisonga yo kumwesamba ne bagamba mami ne bajja ne bagamba mami ayawukane naye kati ate mami ye naagaana okwawukana naye kati ne baddamu ya ne basindika baganda ba bamzei bajjajja bajja bogera omwami bawukane naani ne mami mami naagaana gamba nze sigenda kwawukana mami wangu abaana bange kati oba bali bawira busungu ne bakyawa mami ni ba mugoba tetumanye baba mchawa kwa alali baba bakola dogo baba mchawa ya bakola ba mwea ule konti bali bagala kumwa ule ku mami ni tumanye
baakera kumatia ni watu zamba tetudevu kodja tenga jetuwa hitu kuri dekari nga jetu singo kumanya kumene wata tatuwa kulira yonyo katine wa mgamba taketada na wana wete bada ilasa tudna nga yoko tatuwa kamara nzina kama imi waka kumi na vungu nga tuta yo tuta angeaye kainanga kumi nesa tunga tatuwa yone mami tetudna nga yo katabu na wabali yao wazo tutaidi mami omuntu kwa kwa tazani mna esi ye brother ebali nate ne brother we na yati na yali bubi nyo nyo kubazi wa zizo mula wako ne wili yade we mkuge nate ne kama mjiza we mami ya zimu wadi kakati kati wako tinganga kutukwa tazana na ye kwa gamba kwewe hapi tuinga wa utulava kakati hata mikwano ya tata like mikwano nga umanyitu nono mikwano gwe ya solo mtu uza na gamba chino na chino kumaruse tuina hae tukule tukwa tatanyo na tata wa kuwa nsonga wade nga ine mtuwe ye kola nga wana ni mkade vise owe vito kale nati tuka nga atitani mtuwa nga nyo kunyumia tetu nyumia lolo au tuta nga mtutu tetu nyumia nga yetu nyumia ni mama kati ya kama mtu saidi nga ni mama kati ngeje saidi nga ni mama pena ya gara tuzi ya kuziru tude mtu de wakati tuule tuulele mama ngeje tumuagari ni tutuulao nga tuli kuziru hila wana mkubuya tiliwali wa desende na ngenzia ni nkola na yoda yunga wa wagenze kati wafumbilwa mami na ya ringa nazawe waka ila we nazawe ningenda nitani kukwe anu mwami wangi wafumbilwa tada yo waka mda desi nafumbilwa kujada tekateka kuchara guno mwami kati redo lina mwami oliru vutu kati kwe kufumbilwa mama roza kufumbilwa chechi tomu fumbila oli mako redo fumba toki hey no za checho ni waredo wafumbilwa kati mwami ya ino genda soka la vetata anti ya gena na yuna mugama ati njagala kujia kushala tata naga ambita ina uzivu neo marufe tumutia aina no kujia waka naba ubi ya reta kucho manya kutata afi tumutia kumana tumutata asika usisi wumuna namla na mvira na koli vivyo neo watege nancho inacho okoze kata kusira njagala ude kuziro nzo vena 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 sila wana funa mtu nga lwa chita atababa siranya kwa lwa chita atababa siranya abana bebe njini njini teri yo tata ya gala abana badi ya onga abala bakovu labi ngabi muli teri yo tata cha garicho uli tata ya ndi ya gado abana bebe bebe vulu unji umaru nafe wetuari tumani ya likula onesi sawa ande kwa tuliba kulu babini ndi nabi msansu kutanga inabi mwe chano ya da genzo ewe sabana yetu wenetu kwa yetu kisewa kakwate wali agena tiyano newe tuwa baba watu gambe mtu gamba yi tata wafe ayakele nchana asusala umuza dokoloti wa mtuwe tuwe chiyo nafe nga tuwe umu nane nga tesi tuliko kubati ya wali chintu chidala katie mama bacha aline tata ajira na agenda keka wempe tagenda yo baya ufani yo mami ongo ya agenda yo mga mambo mjaka la kushara na mga mama kati uja kukira muna abo kubanzo wa shimanyi nite kizibi yange uvimanyi kwa ina mga angeli tawe vya mwisibi manyi mba nti ya ushimanyi nite kuchara kwa adala na mkati nate uja kukira muna abo ulavi kubanzo mami wangina ina mga mba sigenda kuita tata wange kukuchara atenga ye umami wanga ambu manyi neta tata umami wangina yenga ambu manyi na manyi mzee kwa mzee iba mmanyi awe kawuku nyinga na mga masige na mui itakati ya na yoke ya ni sengawe sengawe na gamba ati waliwe mga kola mkolo nga tata tali uneze nga mpia sala mui itakubai ne ne tayagariza mbika tiyala tata wa mtu ya si chiru unji no mwoge lako vivote ya sigala tata ya kuzala ya kuwe sigala tata na ye kati kwa mwoge lako uvine umaru nkuhu ile fewala batu vonye vonye hata nonze si nyonyonyo na iwa na imama wafi ya gamba wee ebintu bya gamba mbu ate kasiri kenyini kekatu wane sente milioni namba itegeza mzeri ya janazi saba mami kwa ya ringa saba mami sente na mami ya singo kolo kusinga ye ndo kwa ya msaba sente atena asukwata na azituwale kata tena ya gara msirani ate kuziro na wedenga taina ya dakali munga taina sente ne choku yanga anonya chinole which is what we are right now kato msao ye ya mwamu wade yoko sente no msao ya tu abate na mtuwa ya tano ze kwa muwade katena agamba agena kuja ya dewa kuja lero azemu vili ya vintu ate tumongere mtuwa ya tano tumonga na hivyo tu ina doru wa tano tu ina sente kakati
naye ng'ate waba tukoledde tuba tusobola omusasula kuba ffe nze kati nina wanene w'enkola bakwansente zijawu naye bwe ziba zize mba nsobola osasula ne mami akola ne sitange yakomyewo ali wa mami talina byakola talina kyakola talina mulimu naye ali awo gamba tuli awo ffe byatusobedde dda kyengezaako ogamba mwegendereze nnyo abasawo ng'ekyo kye nakugambye kati mami nakiyize kuba twaleze tutambulanga nnyo kati era kyatandisa tutambulanga tulaba kitususe kati mami bwe yavuddeyo mami yagambye ki mami yakomyewo ge twavuddeyo yenamutuma ne tukomawo ne tumuwa eddagala okay sigenda kwogera bingi nga maliriza bikozi waliku intro ayogedde bingi wadde byabadde bisaana gwe atabyagala ngaogaba siri amakulu oli waddembe okusigala gy'oli bikozi gwolugwamu essuubi naye gwe omuntu alina essuubi kansubire ligamugenda sosa okwogera byabadde bya amakulu n'okusinga show yennyini. I love you so much for God and my country. Respect until next time.